mwana wattu ennaku ebula ntono eri abasiraamu esawa ena tugenda kuba tuyingira mu kisiibo naye nga tunayingira kisiibo Salamu TV buli kaseera ebeera ne project ez'ekisiibo era omulundi guno Nyamitanga project erabika nti yanjawulo nnyo era atannaba kubeera nti oyina okuddukirira kwonna akaseera okyakayina ku lwokutaano luno ng'ennaku z'omwezi 4 project egenda kubanga eggulwawo Nyamitanga Embarara leero gye tulaze nze Twaha Mukiibi program eyitibwa Akafubo current affairs tulina ensonga ezitali zimu mu programu y'olunaku olwaleero mukimanyi bulungi nti tulina olunaku lw'abakozi mu wiiki eno yennyini tulina olunaku lwa bannamawulire olw'ensi yonna mu wiiki eno walubula ate n'ensonga ya Nalufenya naye erabika nti ekyali enkulu mu studio nina munnamateeka Kawuki Simon Peter nina Haji Katega Musaazi Haji lamusa kwatulaba abatulaba mwenna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam nebaza Allah subhanahu wa ta'ala atukumye okuva ku mande eri okutuuka kweno nga tukyali balamu njozaayo z'abafuniddemu omulimu ennyinaze Fatuma Nabiwemba gwe nagabye sobola enkoko n'engifuna eri mukoddomi wange Muhammad Lubega kwanjula kwabadde mu maka g'abakadde baffe Sheikh Muhammad Katerega omugenzi mugenya asooka engando Butambala ate ne tuvaayo embaga ne tugikolera wano ku muzikiti Ekkololo yafumbidde omutabani w'omwami w'eggombola ya Kabaka Mumyuka Nakawa era twabadde n'omu eyali omumyuka wa Katikkiro Haji Ssekimpi ate nga ne Ssaabaganzi wa Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi okubiri twabadde naye so twanyumiddwa nnyo weekend teyansaze ku lw'omukaaga twadde mu kwanjula ku Sande ne tuba mu mbaga ate nga ne muganda wange muto wange Ismail Kalumba Butannaziba eri ku Radio Bilal yewangulidde haki ey'okubiri bagireese ku Sande Butannaziba yawasiza omukazi omulala kakate so abo bonna abagole mbozaayoza abagudde mitu naye ate n'ensaasira buwanguzi bw'amaanyi n'ensaasira abafunye ebizibu ebingi ebitali bimu naye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ebyo byonna bituyisemu kubanga era bivawe ate naffe gye tuveera gye tudda munnamateeka kiki ekibadde ewammwe mawokota abatulaba mwenna mbalamusiza nange nsanyukirako abo abafuniddemu ebirungi ebyenjawulo wiiki yawedde naddala abantu baffe Mulangira Zimbe twabadde naye awo mu Buwama ngayanjuza omwana we ng'akyaza kyabadde kijjobi nno weekend zabadde gamba tutera kuba mu mpombo tuzirya naye ate mulimu abantu baffe abafuniramu ebizibu ebyenjawulo kitalo nnyo kitalo ddala abantu baffe bafa enkya n'eggulu ate nga n'abantu baffe naddala abalimi obusaanyi waffe bukyafuuse ensonga butawanya nnyo naddala abalimi ba kasooli ab'ebijanjaalo naye mmanyi Mukama ajja tusasebana tujja biyitamu ate mpozi n'okulamusaako omukyala wange Margaret wewala okulabirira abaana nange kennyini toyanza nnyo toyanzege tutandike ku nsonga ya mawulire wiiki eno ye wiiki erimu olunaku bannamawulire lwe bakulizaamu olunaku lwabwe mu nsi yonna naye Uganda oba mu East Africa ensonga ya mawulire erabise nti nzibu nnyo yakutegeera nti bangi amawulire tebagategedde bannamawulire bangi nga Twaha Mukiibi bagafuniddemu obuzibu ne babeera nga abakola omulimu ogumenya amateeka Haji Katega Musaazi njaga ntandike naawe mu kulaba okuko ebizibu ebiri mu mawulire kiva kuba nti abantu tebategeera mulimu mawulire bannamawulire gwe bakola oba bannamawulire be basukka we bandikomye ekisooka nti singa baali bakufumba ku masigaana ngamba aba gavumenti oba aba state amawulire andibadde essiga lyakuna ng'ogyeko essiga erya pulezidenti oba gavumenti n'erya paalamenti n'essiga liri erya
eri mbuga z'amateeka oba abalamuzi abamawulire ndibadde sigalyako naso likyekinga ku ziri zonna naye mpozi oyinza okwebuuza nti lyani alikyekingako nabo tebali bweru w'amateeka ate gali gonna gasobola okubagiraki gali amasiga gonsatule gasobola okubakyekingako ne background ntono nnyo njagala okuwayo olunaku olwo lwa 3 May olukiiko lwali Windhoek mu Namibia ndowooza mu 92 Uganda yakiikirira yali pulezidenti waffe w'abannamawulire 91 oba 92 omugenzi James Namakajje yali pulezidenti wa UJA gye bakkaanyiza olukiiko olwo lubeere ng'olunaku lw'eddembe ly'amawulire mu Africa n'olwokuba n'ensi yonna yasinganibwa nayo teruyina nayo nekyegomba era ne lufuukirawo olunaku lw'abannamawulire mu nsi yonna. Eddembe ly'abamawulire oba eddembe ly'okweyogerera n'okutaakaka si ly'abakakaalukanye b'ebyamawulire bokka nze naawe. Ddembe lya fundamental right, ddembe lya bwebange erya buli muntu, era ssemateeka waffe akirambika bulungi. Era obumu ku buzibu bwe twalina n'agamu ka mateeka gaffe ag'ebyamawulire abamu nga balowooza nti tulinga abaagala okujinya abatasomye okubeera mu mawulire nno nga tugamba nti yes yadde twaha mu kibi munnamawulire omutendeke akola omulimu gwe naye ate n'omusajja nga ow'omukyalo eri naye ayina eddembe ly'okweyogerera n'okutaakaka. So bw'okugira ennyo n'ogamba nti ebyamawulire birina kwogerwako oba kukolebwa wa diguri nga twekengera toyinza okugyamu omuntu wa bulijjo kubanga kino si kyawa amawulire yekka. Era ate bwe tugenze mu citizen journalism nga bw'omulaba amawulire tegakyali monopoly okugasaka n'okugasaasaanya, tekyali nkizo y'abannamawulire. Omuntu aba n'essimu ye ng'ali eri nambirizi mawogola nekigwawo n'akiteerawo ddala ku social media nekitambula. Ate bambi yadde baba bagamba nga tekiri edited ne editing naye erina ebizibu byayo. Edit olumu ejjamu ekinyusi olumu nekavaringa apo ne crime noba nga tokyagiraba. Editing esinziira ku akoze editing kyayagala nga bwakirabye tabitegeera kiwanvu nakyo fene tusalawo kababa tatereddeko byesitaza sinaga nti ate bateeko byesitaza ne bwaba asanze incident oba kiki yenga bwakirabye kyonna nga akituwa. So citizen journalism etagenda kuvaawo era ajja kwongera kweyongera naye of course alina okubeera regulated. Seddembe ly'amawulire lyaffe ffena kati fe ate ab'amawulire fe tulina okufuba okulanga eddembe eryo likuumibwa kubanga fe tulipresentinga bali bonna buli muntu ajja kuba na kamera na simu yaki na smartphone oba na kamera. Kati ffe Museveni bw'aba alina press conference nga president ne tubeereyo ne tulipresentinga abalala ne wabaawo nga bagenda kugoba ku storminga mu muzikiti oba bwe biba nga byabadde bitegeke nga tebigudde bugwi nga batutemezaako ne tubeereyo ne tulipresentinga abalala nga gwe bwe wagenda okubeerawo nga poliisi bubeefuka ne bakifeesi nojja okigiraki nojja okafiiramu. Kyenjagala okumala nakyo ku nsonga eyo nti naye abamawulire naffe eddembe tulikozesa bubi. For example nyinza okusinziira wano n'enkolokoto omuntu beyond nga nkimanyi tasobola kubeerawo kweripresentinga awo naffe tukolamu ensobi. Naye kyensembeyo nti bannamawulire naddala bakama baffe abakulembeze b'ekibiina ky'abannamawulire ekya UJA Mukulu Robert Kagolo president ne Ssaabawandiisi Moses Bayola mutukolereyo surprise mu kusika kwammwe kuno ogw'okugenda mu maaso ng'ate ekisanja kyammwe kyaggwako dda ng'ate ye Mukulu Kagolo ebisanja ebyo byaggwako tagenda kudda. Bwe tutuukira ku Lwokuna mutukolereyo joint press conference oba mukoleyo joint statement nga mutukolera roadmap okulonda bwe kunaabeera n'okutereeza ebizibu byonna ebiri mu mawulire. Ffe bannamawulire tulabike nti ate twawukana ku bantu abalala. Munnamateeka mukulaba okuko amateeka bannamawulire wawe balinnyira we batandirinnye era okubonereza kwa bannamawulire kwe bafunye ensangi zino kusaana era kuyinza kuba kutya. Nabatwaha
Uganda nga bweri amateeka wegali agafuga abanamawulire ate nga n'abakwatisa amateeka ekitongole wekiri naye ojja kwebuuza ani avayoletinga eddembe ly'abanamawulire kizibu nnyo okusaba munamawulire ng'avayoletinga eddembe ly'abanamawulire munne ekyo kiba mu bugenderevu era emirundi egisinga ojja kisanga kiriko malisi behind naye bwe tunatuya mu mbeera Uganda gyerimu weesanga nti no gavumenti emirundi egisinga erina omulimu munene nnyo okuprotectinga bannansi nga tesoose kusosolamu okukuuma abakozi mu bitongole byonna munamawulire naye mwakola ki mwajjira oba munamawulire alina diguri oba talina diguri nga omulimu gwakola gwego ogw'amazima tewali nsonga lwaki nze nandibadde nzijjayo emboko kuba munamawulire naye mu Uganda bweri kyoleserwatu nti gavumenti ya President Museveni naddala nga yeyambisa ekitongole ekya poliisi bakoze kyamaanyi nnyo okulaba nti nno omugaso gw'omunamawulire tegubaawo senga ebeera ng'ekola ebimenya maki amateeka kyabulabe nnyo mu ggwanga nga lino erina constitution erina abalamuzi erina president ayagalwa abantu okubeera nti nno amuliza gavumenti ate zennyini zezeyambisibwa okumenya maki amateeka abamu bagamenya bambi nga sina order from above naye okanda balina ddiiru zaabwe zibakola ki zibaggusa banatwaha ebyakutuusibwako mazima ddala omulimu gwo bwe tugenda mu mateeka agafuga entalo omunamawulire aba exception omwana aba exception omulwadde kitegeeza omunamawulire special case ne bwe luba lutalo anti kyo kyenkugamba amateeka agafuga entalo senga omunamawulire anattibwa era babeera n'ebyambalo byabwe nti wa WBS ne poliisi kaseera abantu wa WBS kati mu Uganda kyatuka ekiseera ng'ate obukooti bulina bujjako okusobola okusavaivinga kyemwandikoze oba oliawo haji kyayinza okuyita investigative journalism nti okuba safe olina kujjako kikufulawo NBS naye ate mu mateeka ag'ensi yonna okuba safe olina kwambala ekyo kyokola ki kyoli olina okwambala kaadiyo yambala ekikolaga nti press oli munamawulire ojja kuba protected bwe tubeera nga poliisi eyandikoze ekyo yekivoola kitegeeza balamusaze bwana Kateregga yayise checks and balances kirungi nnyo abanamawulire okuba nga bali protected naye twesanga nti abanamawulire bennyini nammwe mu nkola gye mukolamu emirimu gyammwe olumu muba ne kyekubiira ate emirundi egisinga ssente ne zibasinza amaki amaanyi oli najja nakola story n'agiripotinga batuka ku editing n'agikyusa twakirako mugikwate kutogikwateko emawokota ng'omubaka bantu bonna bambadde red tumugamba togikwatako amawulire ne gajja ng'abambadde yellow bagamba gikole ki gikwate kati nno ebintu ebyo amawulire nga gegaleese yellow kati nno ebintu ebyo byewuunya era n'abantu bennyini kuba abantu abategeera bwe mbeera nga nkutisse ekikopo okitwalire bwana Kateregga n'afuna kikebe ekitali kikopo kiriko omukonda kati olwo aba afunye eki era nange mba nsindisa eki wakati awo wabeerawo ekibe kikyamu naye abanamawulire balina eddembe lyabwe eriteekeddwa okubeera nga lisibwamu ekitiibwa media week eno nze ndowooza eteekeddwa nnyo okubeera nga ejjayo biki abanamawulire muyiseemu ebbanga lino mu mbeera gye tuyita ya democracy rights zammwe zikwatiddwa zitya era muyise mu mbeera kyokulaba nti nno zisibwamu ekitiibwa ate ne muziremerako bwe muba n'obukulembeze bwe muba n'abakulembeze abayaayeyaye mu matyuninge mugoye gye muteekeddwa okukola njagala tuwummulemu katono bwe tukomawo tugenda kwongera ku nsonga zezisiyo tugenda mu maaso y'epulogulaamu yaffe akafubo munamateeka mbadde njagala wunzike ku nsonga naye ogenze n'ogaa nti bannamawulire balipootinga ebitali bituufu byebyandibadde bibakubya kakati munnamawulire nze ndowooza ayina gy'alipootinga era muyina ekitongole kyammwe kyandibadde kiba controlling oba ekyandibadde kibavunaanyizibwako senga mubeera nga mukoze eki ensobi senga ogenda ku siini okulipootinga nga bwe naaba ku bino ebya poliisi nekirumira omunnamawulire nga kiwaako asambibwa atulugunya oba munyiga ensigo nze ndowooza ate ogwe tukuba kubonereza kuba kutulugunya kyandibadde nga kitwandiise mob justice nti weerira weekola ki weefiira bw'abeera nga ekyo kikyamu nze ndowooza
tweyambise nnyo mukisa guno okujjayo n'okwanika ebigenda mu maaso kituyambye nnyo ate kati ennaku zino social media naye ereeseemu ekirungo ekyenjawulo nti oba oli awo nebibasirikira ebibirayo ekiro ku makya byo byalabise dda nga tumanya ekigenda mu maaso nze ndowooza kwongera kukwatira wamugulo mulimu si gwa bannamawulire gwokka ne mulimu gw'aba advocates abali mu bitongole ebyenjawulo ebali mu human rights organizations okulaba nti nno kino tukikwatira wamu si kya bannamawulire yekka kuba kijja kutuuka ku nze kijja tuuka ku musawo kijja tuuka ku mulala munnamateeka looza abantu ba bulijjo abatali trained mu mbeera yonna ku mawulire tebayinoonya omulimu gw'amawulire nga Haji Katega kyayogeddeho nti omuntu atunula butunuzi n'alaba ka clip n'akakwata nga bwe kali n'akasindika zino social media tezoonoonye omulimu gw'amawulire nze ndowooza amawulire kyeki nze ndowooza anything newsable nga kiri waffe okuyita ku mpewo tewali nsonga lwaki bandibadde bakikweka muki mu mbeera ya wansi tulina ekitongole wano ekyekikula ky'abantu mu ggwanga kyekiteekeddwa okubeera nga kiteekamu nnyo okulaba nti sensitization ebaawo abantu beeyise bata tulina ekitongole kyekikula ky'abantu embeera zaabwe bandibadde tweyisa tutya mu community mwetukola ki mwetubeera naye mazima ddala oli bw'abeera ng'akutte kakiriipu oli abba embizi n'akateekako omusiraamu n'akalaba ne kamuyisa bubi kiba kikyamu koya kakiseesinze naye omulimu gwe akutte mudda mukoze eki n'ateekayo ampostinze kati ate kyo kirala kubanga bwe tunagenda mu cyber crimes ate awo poliisi tekoze kyeteekeddwa kukola naye nze ntunuulidde bano abanamawulire physically gwe basanga ne bamutunya ne bamukuba n'akola kyakola poliisi nejja ne musanga ebipapula ebweru seal of crime ne babaggalya nga tebatuuka ku red paper ebyamu ebisinga obungi okuba sibitegeera naye on face of it ekivaamu mu kyo endoopa y'omusango ne gye guggwera kiraga kiki ekibeere mabega w'ekiki w'ensonga omuntu gy'aba aleese poliisi engeri gy'ekolamu emirimu gyayo eri abanamawulire eteekeddwa okuba nga etereezebwa nze nyina birifu nene nnyo mu IGP aliwo changes zimanyi ajja kubeera ng'azongera okuzikyusakyusa kati awo weebuuliza nti omuntu ali trained nga munnamawulire bw'omubuuza kati ate okulaba mu preventer gwe batadde mu force y'eggwanga ye kikyanakola era lyanaaba mukyekinga Haji Katega kiki ekiyinza okukolebwa okukomya okutulugunya kw'abannamawulire nga tuva ku nsonga eno nze kyendowooza nti society bwegenda ekula naye yogedde ku ba crime preventer ate nga mbogerako nnyo wano banneebaza baba crime preventer b'eŋŋando mwakuumye bulungi omukolo gwaffe era muyina omugaso crime preventer balina omugaso beetaaga bubeezi kubeera guided kati poliisi yandivuddewa ku mikolo egyabadde mu kitundu emingi gyonna we yandibadde beetaaga command structure yaabwe ebeere clear balimina kusavwaza namba yaabwe baliirako ssente naye balina omugaso kakati okuddayo ku kino ekyabannamawulire society era ekula n'abantu baayo ate era amawulire kati si gwe gusoose okuba nga gagwamu enkyukakyuka nga bw'omanyi edda baakubanga ziggwanga mu gye ne bafuuwa emirere ne bakola ki abantu ne bakuŋŋaana ne bababuulira ekiguddewo ekiseera ne kituuka nga Gattenberg azudde ekyuma ekikuba ebitabo enkyukakyuka abaasinga okwaniriza olondooza baali bakristaayo ne bakuba bayibuli ne bagwamu n'enkyukakyuka nyingi naffe abasiraamu era ekyuma kya Gattenberg kyatukubira Kurani kaakati ate amawulire gye gavudde ne gajja ne rediyo ne gajja ne tv omuntu wabadde alowooza nti oba biweddeyo kaakati ate tuli ku ki n'ebirala bikyajja naye bwe nteekako seppeewo eri endala gye sitera kwagala kuteekako wentera okujjukiriza abantu nti tulinayo essimu eri ey'obwereere Lwenda bw'obaako n'obuzibu bwonna bw'osanze oba obumenyi bw'amateeka oba obulala gy'okuba mu ssaawa ez'okukola mu nnaku ez'okukola bagezaako okugyawo n'enkola egenda okukontrolinga content naye ndowooza bannamawulire mbatemyako bakama baffe bwe baba nga bazze simanyi oba na kino kinyogedde nandikyogedde naye ate bwe sikyogere mu wiiki y'amawulire nakyogera dde nonkadde bakama baffe balina enteekateeka gye bajja nayo era ojja kugira nga gavumenti egireese nga poliisi
olabe ennongoosereza mu mateeka g'ebyamawulire mu paalamenti naye banamule tulina okukanula amaaso n'abalwanirizi b'eddembe abalala bonna okulaba nti ate eyo teba ekyekwaso ate ekisobola otuziba emimwa okutuziba amaaso n'okutuziba amatu. Oli mulabi mulungi, njaga ngende ku nsonga ya lunaku lw'abakozi. Mu wiiki eno yennyini abakozi bagenda kufuna olunaku lwabwe era olunaku olw'ensi yonna. Haji nga sinava wooli mu kulaba okukooba Uganda waliwo okusanyuka okuli awo okwetaagisa abantu bazine nti olunaku lw'abakozi kugina emirimu gy'empulira nti abantu tebalina mirimu. Abantu abasinga bw'ogenda n'otambula baga nti balya kimu. Olowooza olunaku lw'abakozi tulina amakulu e Uganda? Tulina amakulu ate ku luno munnange bagamba agita tagiwoomya. Mu kyalubanga lwa Mmindi batutteko olunaku olukulu mu ggwanga ewaffe Sembabule gye bagenda okubeera enkya n'ab'e Sembabule ndowooza nabo bafune ku ki bagabaneko ku keeki y'eggwanga ku lunaku ng'olwo. Si lwe lusoose. Naliyo emyaka ndowooza gyalinga ebiri emabega nga tuli ku World Population Day gye twali Sembabule. Teba public holiday. Kakati eno public holiday naku si nnyingi zino si nnyingi ennaku z'eggwanga zino nga public holiday. National Organizing Committee yonna neetuula nga venue ani Sembabule. Mpozi kyewandise Ssaabasajja Kabaka yeezize ennyingi azikoleddeyo naye Mwai Museveni yadde waffe nnyo ewaffe gye yatandikira okulumba wali e Kabamba naye abadde tatutwalirangayo kintu nga kino. Era nebaza Minister of Foreign Affairs Sam Kuteesa manyi nti yataddemu nnyo okulaba nga kino kisoboka okuba bwe kiti. Era ssebo ndaba ennaku ezo olumu batera okuweerako abantu emidaali abaayo. Kansubire nti akakiiko bwe binaaba nga emidaali ginaagabwa ku luno saabadde mbateesiteesi nga banajjukira ddako tubadde n'abantu abatukoledde eyo nga NRM ne bwe yali tennajja. Abaami ab'amasaza tulina abaami ab'amasaza waffe abaaleka maaka. Abaami abaasookera ddala waliyo Omulangira Nyansi Bulenzi Kasajja. Constituency yonna ya Honorable Kuteesa Mawogola South yagikolera omusingi ogwa modernization yali oyo okuva mu 1900 okutuuka mu 1939. Kakati bw'otwala mukulu Kitayimbwa ab'amawulire gwe mumanyi nnyo omwami wa Kabaka eyasembayo tulina baddiisaawo abaasooka wabaddewo abasajja abaatujjanjaba ng'eyo nga malwaliro matono n'ebyenjigiriza tulina omusajja Bitakaramire so yakulirako n'ebyenjigiriza mu Greater Masaka yonna. Bwe tudde mu byobufuzi ebibiina by'obufuzi ebikadde okuva edda byaliyo naye bw'otwala abaatema oluwendo okutuusa Mwami Museveni mu buyinza abasajja abatandika UPM ewaffe waliwo omugenzi Medi Lubega ndabye bagabe emidaali mu Masaka omwo abamu bava e Sembabule bagibawa sirabangayo gwe baali bamuwadde. Medi Lubega oyo era n'asigala nga akweka abayeekera ate era nga muyeekera. Omukyala Margaret Balyehuki oyo yabega e Kabamba Museveni lwalumba bakamanda ne batasobola na kuvaayo bayakozesa bukodyo ki tetumanyi. Abantu abo beetaaga okuweebwa emidaali bwe baba nga banaagigaba. Abantu betu ffenna twayamba mu kulwana okulanga tufuna district naye mulimu abaali ab'enkizo Kuteesa ye yasinga David Sejjusa naye yakola kinene. Abantu abo lwakuba ye baali bamuwa omudaali gwa national Fort Portal beekaseese naye nga ali London awanda muliro. Nsuubira kati ndoze bamurehabilitate nze takyali mu mbeera eyo. Twalinayo Paulo Sali omubaka waffe wa Parliament okuva mu 8. So nsuubira bina balansinga n'okudda ku kyewambuziza tulina okusanyuka yadde mulimu eyinza okuba nga tebigenda bulungi kuba olunaku luno lugendererwamu ffe abakozi naffe okwekuba mu tooki ne tulaba bwe tubadde tukola n'embeera ze tubadde tukoleramu ate tetusanyuka ffekka tuba ne bakama baffe. Era olunaku olwo nga terunaba kuba lwa byabufuzi nnyo nga kati bwe lwafuuka ebiseera ebisinga byabanga bya mwogezi w'abakozi n'omwogezi w'abakozesa.
president yajjanga buzi kugira kikuwumbawumba era nzijukira lwasinga okuba olw'amaanyi oba lwaleka omukululo lwaliwo nga May 1997 emikolo gyali nakivubo president n'agenda okusinziira ku bakozi bye mugambye nti gavumenti egenda kweddiza ebitundu 6 buli 100 ebyamakampuni g'abagwira byonna yadde oluvannyuma baatwalako 5 mu kimu lwali lunaku luno lwali lunaku olw'ennakivubo era mwami Idi Amin okulangira olutalo lw'ebyenfuna bwe lumanyi gye lwaggweera nga mu nsanvu Obote omusingi amaze okugira ki olulala neeno nga nga IMF ne World Bank tezinna tugira nnyo olunaku luno si bulwabeera nkukulangira kati May 1 president yalangira nga abakozi mbongeza emisaala 5 ku buli 100 ne mukirinda mwezi gumu wali mu Juni 3 ne bakigira ki mu budget n'ennaku zino tebikyaliwo ebitu naye kati subire nti bakama embeera z'abakozi nti abakozi kati ekisinga obbaluma omusaala ogusookerwako buli lwogwogerako nga bagamba gwe tolina omukazi wo anage nti omukozi gwe nnina ewange ye gwe saagala yasasula omusaala omulungi ogusookerwako tugereke ng'eggwanga omusaala ogusookerwako president agamba mbugugoba bamusiga nsimbi naye ekyo bwe tutakikole abakozi tujja kuba tubalyaza amaanyi munnamateeka omulabi waffe mu studios nina Haji Katega Musaazi nina munnamateeka Kawuki Simon Peter nze Twaha Mukiibi njagala nzire ani mukozi singa omuntu akubuuza ani mukozi tugenda mu lunaku lw'abakozi naye ani gwe lukwatako bwana Twaha engeri gye ntegeramu olunaku luno Labour Day manyi lukuzibwa mu nsi yonna olunaku luno ndowooza lutunuuliddwa nnyo abantu abafuna omusaala naye ate ne twesanga nti nno ku population y'Abannayuganda abantu abafuna omusaala balinga ebitundu 2 beebo tebawera ebitundu 2 ku 100 beebo abantu abateekeddwa okubeera nga bayivu population yaffe mu Uganda abantu abayivu baki batono ate nga abayivu betuyira twandibadde twesigamako abandibadde basoosowazibwa era abandibadde benyumiriza ennyo mu kino kyemmanyi nti bajja sigala amayumba gaabwe nga batudde bebasomesa bebadokita bw'olaba kati ng'omuntu omusawo avaayo okulwanirira lwayitisize ku mulimu naye mugamba tugenda kujjawo tuleta abava Cuba oli yagala nti bacuba baleeta ebicuba abacuba bayinza n'okuba bava Kenya bava Cuba oba bacuba akansoni ekintu akyonoonye Cuba ly'eggwanga erisinza abasawo mu nsi yonna era bayamba wangi yadde era lyerimu ku basinza abajaasi bapangisibwanga nnyo naye mwaleese ekyabacuba aba n'abasawo nange nja kukyogerako ng'amazi kakati omusawo waffe Omunnayuganda agamba nti nno bannange mu East Africa ffe tukyasinza okufuna ssente entono naffe twongezebweko kuba bakola omulimu gw'amaanyi nnyo naye ne weesanga nti nno abakulembeze baffe ba ministers batya abasawo okubakolako ne balinnya ennyonyi ne bagenda ebweru specialist wane Uganda mu government afuna $2 era Haji ojja kati oli Omunnayuganda bw'avaayo n'agamba nti no bannange neekubye n'agamba ffe tugakujja tuleete Omucuba kati nze ng'omu nabyadanga professionals okweyagalira mu mbeera eyo kiba kirala bonna tulina ku anga endala okuva edda twasomanga nga tugamba nti nno Uganda economic activity ya Uganda eri ki bulimi bonna tulina mu budget eyakayisibwa ebadde kwekubaganya abantu awo obwamaawo agriculture erina less than 16% ku national cake yonna okutwaliza awamu naate neweesanga nga allocation y'ebyobulambuzi nki nene nnyo kakati omuntu waffe William Awokota alooleza okulima mu vaniya abalimi ba vaniya no ennaku zino obubbi bufuuse obubbi emmwanyi bazinogera ku Misiri kati omuntu waffe nga cooperatives ezandibadde zibayamba okulaba nti nno buli omu kyalimye abakengeri gyakifunamu zaasana zivuddewo luyale relevance y'olunaku luno ye ng'omulimi agriculturist agala ku benefitingiramuwa ojja kukyesanga tiyo n'abandiri nnyo okufuuka ba agriculturists oba okufuuka ba farmers serious business in agriculture tebaliiwo ffena life yaffe yakubeerera ba peasants n'olwensonga eyo nze ndaba olunaku lulinga allocation eyo nga bwana Katega bwagambye nti abeSimbabwe nabo bafune ku national cake sikirabamu nnyo kigenda kubayamba nnyo ng'ekitundu especially ng'abakozi baayo
tewaliwo changes zigenda kukyusibwako mu Uganda tubeera nga n'omusolo ogusookerwako gukyalemeddwa okuseetingibwa kunze naawe akola ojja kusanga kati abasinga okufuna ssente bebadiiringa bintu ebiri dubious bebakuba ddiiro ez'ekiyaayo okusobola okuyitawo. Njagala tuwummulemu katono tugenda mu maaso. Puroguramu yaffe eyitibwa Akafubo. Nze Twaha Mukiibi, nina munnamateeka Kawuki Simon Peter, nina Haji Kateega Musaazi. Obadde onnyonnyola? Nze nnyonnyola era nga ndowooza nti n'okuba Bannayuganda maybe tetuli ogenze n'oga Ssembabule oba Haji Kateega ewaabwe Ssembabule eriyo bw'obadde onnyonnyola abakozi oba bali bameka ku buli kikomisi. Kati ojja kusanga nga National Committee etegeka omukolo ogwo ojja kusanga ab'Essembabule babale naye ate nga expenditures ezigenda okubeera nga zispendingwa kwabo ba natives ba Ssembabule ndala bw'eba evudde waggulu ng'ebitundu 10 ow'Essembabule ajja kufunako ng'ebitundu 15 oba 20 ku 10. Nze ndowooza nti naye okwo kutiisa kwo nti senga nti nno Bannayuganda tubadde tuli organized buli unit buli professional ng'erinamu abakozi ab'enjawulo badde bakolera okuteekawo okukumba okw'emirembe okugezaako okutegeeza president nti wannaayina embeera yaffe yeeno nga bakwata baana nti nno simanya biki nabali ne bajja nti naffe eno edimandi yaffe ate ebintu byandibadde bibeerawo even before kuyisa ki budget oba oli president asobola okwekuba mu mutima n'alaba n'agamba no munoonyereze ku kino abamwadvisinga ne bamwadvisinga nga balina facts okusinza mu bantu bennyini abali suppressed. Nenze ndowooza omukozi wa Uganda embeera gy'akoleramu olwaleero temufevalinga kweyagalira mu ddembe lye ng'omukozi temufevalinga kulaba nti nno asobola okubako kyasevinga okulabirira abaana be gye bujja n'obulamu bwe. Abasomesa we tutuukidde wano baabongeza ensimbi naye kye nalabamu ekira nti omusomesa wa sciences akyayinza okusinga headmaster w'essomero. Ennyongeza eno gw'ogyogerako ki? Nze ndowooza mu buli kimu era gavumenti yaffe n'ababuuza ba president bandibadde bakinotinga nti beewa nnyo selective justice professions zikatinga cross bandibadde bamanya nti professional teacher yandibadde agwa mu kino kwanza kawukyokubera nga simanyi mathematics ogwo si musango guteekeddwa kunsasuza musaala bw'okola history wo n'omuggusa nange nyina wengasiza tukati selective justice wennemera tekyo tekyandibadde kirungi era okukyapulayinga nga gavumenti n'abawabuzi bakikola kyandibadde kikyamu ekyetaaga okubeera nga kirongoosewo. Haji Kateega ogaye nti abacuba nga sinagenda kubacuba mpozi n'okutangazaako kanso nti budget tennayisibwa yadde etteeka lya budget lyakyuka tekyalinga luli lwesomwa ebisigadde kukola naye process ekyaliwo mu kiseera kino mukyasobola okukolebwamu ennongoosereza yadde ng'eri ku ndeboolebo yakuyisibwa. Ekyo nga nkimaze ssebo abacuba twabalowooleza nnyo wali we bajjira mu Angola ndowooza mu 777 ne 778 ne bayamba okujjako mu buttu n'asimattukira watono ne babeera nga batera batwala mu mawanga aganaakalyakaani agabanga galwanyisa oba bannakyemalira abayambwa Amerika Bungereza n'abalala naye nga mu buntu oba mu butuufu Cuba ly'eggwanga eririsingamu abasawo abangi. Fidel Castro yainvestinga nnyo mu busawo era abacuba bano bwe banajja wano nze bano baviirira Cuba waliwo MP gwe nawuliraga nti ne bannayuganda abasirikale abali e Somalia abacuba oyo MP w'omuyaaye oluyaaye waliwo lwe lukola ate waliwo okubiri siriyasi we lutakolera kati MP bw'ayita masinare eri mu kiyaaye bye tuyita abacuba naye ng'ate baba basirikale abapangisa ekigambo ky'Oluganda ekituufu naye bano enteekateeka ya gavumenti yakujja badokita Cuba bajje wano ba specialist bakolere mu malwaliro ag'omu byalo abasawo baffe bano abaana baffe ne baganda bagende bannyinaffe bakulidde mu mbeera embi bwe baba batutikkira babakuba ebirayiro eby'enjawulo naye batumala amaanyi ffenna tewali asasulwa bulungi nnyo
naye batumala amaanyi ne baleeta omukazi ow'olubuto agenda okufa naga nti olinawe 10 awo piza nti bw'aba tagiina omwana n'afiira munda bombi ne bafa oliko wadde bagenda okuzaala noono nyini lubuto ne bafa ng'alaba nga n'okuseka baseka nti kuba si be basoose bakutukira mu ngalo bonna abantu abo bamala amaanyi tebakeera ku mirimu bakeera mu bukiliniki ffenna gye tuli teri asasula bulungi nnyo mukulu mu kiibi tebakeera ku mirimu olutuukawo bamulaka bankatono nga begendera mu kiliniki zaabwe bw'otuuka akuwandiikira eddagala olisange mu famase ye teri bantu baabyuzinze profession yaabwe kwenkana basawo abo gwe kyolowooza nti abasawo be basinga okusasula obiwano singa abajaasi tebaatuleka dda ne batusalako emitwe abasirikale abalowooza basasulwa bulungi nze baganye omwana gy'amanyi enkuba gyetonya kantwale eriya y'amawulire William Pike bwe yajja wano Museveni n'amukulira New Vision twafuna enjawulo ab'amawulire baali nabo embeera zaabwe si nnungi in terms of welfare Pike n'ajja n'ekyewaabwe eri atejjukire waabwe yabanga freelancer nga naye alimu olw'okulwanirira ki eddembe ly'amawulire Pike yali awandiika wano mawulire ng'awandiikira yali asaka amawulire g'olutalo mu ngeri yalejjaleja ng'asakira emikutu gy'e Bulaaya ne bamuwa okkulira wano eri yali tabangako edita ne bamuwa okkulira wano n'addira obwa freelancer bwe n'obwa lipoota bwe bwonna n'abuteeka mu New Vision nga muwamala alina okuba omusaala ne bwe gunaaba mutono naye nga gumanyiddwa nga gulina n'ennaku z'omwezi ezimanyiddwa we zigira ki we gumuweerwa amwamawulire ne bwaba wa lupapula lwa gavumenti talina kukuba bukubi pokopoko olupapula olwo lulina okuwandika ebintu nga biri objective n'abantu balukkirizemu for the first time olupapula lwa gavumenti ne luba nga lwe lusinga okutunda muki mu Uganda bawafula bagenda okuva ku bidandisa ly'okutandika monitor bagenda okuliberalizinga media olabe zino zina private radio ne TV okujja nga Pike amaze okutusetingira ki president nga bwe yali abiraba ewaabwe abacuba bano bwe banajja wano ne tulaba bwe bakola emirimu tedde bagenda bawa obukadde obwo obutaano biki tekijja kuba kyalubeerera haji nga tonnaba kumaliza kusonga wandinaze ne malayo akantu kange kano kubambi sansani nga mukulu yekka naye n'abalala bangi tujja bayigirako twenti omuntu okeera ku mulimu omuntu oyinza okukola okuboba wali wa ssaawa 24 n'ozikola banne kubanga bano bannaffe njagala babakkirize bagende Trinidad ne Tobago gye baali bagenda abasawo abafa abawano balabe ebweru bannaabwe bwe bakola teri muntu asasulwa bulungi ffenna tulwana tusasulwa obulungi naye tulina okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe naye abasawo baffe ng'abakazi abazadde babakutukira mu ngalo tukuba tebalina 5,000 tebalina 2,000 tebalina 1,000 no abacuba bajje tulabe bwe bakola na bano tubakkirize bagende ku byeyo byabwe yonna gye baagala bwe balidda nga bayize ebintu okuva Cuba ne basomesa wano byonna ebikole byonna babikole kakati abaffe why should we have to go into labor export abaffe balagewo baagala genda Trinidad and Tobago parliament ye yabagaana abaffe basaba kimu baagala Trinidad and Tobago sebo n'embya gye bakoleramu ebere y'amazima ne bwe banaabawo omusaala abasawo baffe baaguba yadde mmwe mu nzijanjaba baaguba omukulu Nekyoni nga minisita w'ebyobulamu bwe yajja wano mu 1989 n'alaba embeera eyo Nekyoni musajja ayagala okumuvinga ebintu naga teri musawo akolera mu ddwaliro lya gavumenti agenda kuba kolera mu ddwaliro lya bwannannyini baamulwisaako ku bwa minisita baamujja kusinga Nekyoni ekintu kye kyakola era n'abasomesa omuntu oyina okulira essomero ddene ate bw'ogenda okufunayo ekifo yaddemu mu bituwa naye tubiraba olumu nga binyiiza ng'ate agamba ono kati kagende mulire eriri ery'obwannannyini kati ye naye kyali gavumenti baddi omukulu w'essomero ayina erirye omukulu w'eddwaliro ayina erirye abacuba bajje haji nga ngenda ku nsonga endala nkozi ka information ke badde jago kuwa wakaganye naye abasawo tebannagaana kukola ne bo baga nti oba ontwala mu kyalo ntwala naye ssente nange zoowa omucuba zimpe ndabo basiigendeyo mu kyalo ekyo kimu ekyokubiri bwe muba muleeta abacuba okuva ebweru muteekewo okulanga ebifo bye mubateekamu naffe tulina abaana wano nga basobola okukola era nga bali qualified babisabe bwe tunaakola omucuba n'ansinga aweebwa omulimu naye bwe naasinga
omulimba guwenze ebintu talekeewo kooti ku mmeeza kugenda mu ekyo simanyi tabba eddagala kitegeeza nti gavumenti olwo terina supervision ne gavumenti era nayo ngizingiddwa eddagala juzimunamateeka bw'ava wano ng'agenda e Nairobi oba ng'agenda mu America tosobola kumala ng'agenda ku practicinga amateeka birala kyekimu n'omusawo avudde wano tasobola kumala ng'agenda mu ddwaliro lyeri omucubba bw'abanga wakujja wano byayisibwamu procedure wano teriiwo bakyogera ekyo nze sikikkiriza kubanga nyinza okuba nga mwenna mbasinza ku myaka kakati wulira netteeka erifuga abasawo ligamba omusawo takkirizibwa kugenda mu area gy'atategeera lulimi lw'abantu kubanga ayinza okukola aga nti mirempeke 2 emirundi 3 nga gwawa tabitegeera. ba Museveni aboogera Olungereza tebandisobodde kutendekebwa bafulirima baali boogera Oluportugiizi singa ebyo bye twesibako naye naye kyembadde ngezaako kugamba ssebo nti bwe twagoba wano ba muyindi muzungu manpower yakendera mu areas ng'obusawo n'obusomesa era muwanga amasiraamu gawaamini abasawo nga n'abamu tebamanyi luki Lungereza saawulirayo buzibu bw'abasawo abo eddakiika nina 3 ekirala ssebo eddakiika ebulayo 3 enteekateeka zonna gavumenti ya wano yazimaliriza tutwale abasawo baffe e Trinidad and Tobago boboogera Olungereza munnange lwayagala ennyo palamenti yebakotogera mu dakiika 3 ze tulina Kano Kizza Besigye y'omu ku bantu abali mu opposition abalabde balabikanga abanyigibwa ennyo Nalufeenya yatugambye nti Nalufeenya ekyokumugjawo tekigasa ne bwasigalawo ne bamwongerako ne Nalufeenya omulala ekyetaaga okukyusa e system yaggaddwawo kakati yaggaddwawo mukulu Ochola ezo proposal yali yaziwadda nga mukulu Kayihura tannaba kuvaako ndizigaana okutunuulibwa naye essaawa ya leero ye wabeera nga yakiraba nga kyankizo omanyi ebintu bino bituukibwa okuggalawo Nalufeenya kigenda kuyamba kijja kuyamba teresa extent olw'ensonga bw'ona atunuulira nze nabuuzaako eruzira nti bano abatta abantu emirimu bagifuna batya nti omulimu baggulanga n'agenda ne ku interview kati kubamu akafaananyi interview y'okutta obulungi omuntu abakuba obulabba yandibadde etya kati interview y'okutta omuntu akalabba kakajja wano kyenkugamba nti nno bwe weebuuza nti nno abo ba hangsmen interview gye bayitamu yefaanana etya kati essaawa ya leero abantu abali e Nalufeenya abakola ebikolobero bwabeera nga bakyali mu system bagenda bazzaawa omukubi w'akayondo ka bodaboda ne bonaamujja ku luguudo lwa Kampala Road olw'okwagwa kuttibwa abantu abangi n'omuzza ku lw'ebusaabala ekiriyo nti ekijja okukola ki okudda ewalala ne boona okuggalawo Kampala Road nga ye alina akayondo ke mu ngalo nga y'omukubi y'omu obanga akyusizzaamu obukyusa n'ogamba kakati olwaleero Kawuki mbadde wa Democratic Party kati olwaleero nkyusizza kkala ndi waki ndi wa Jeema ekyo kiba kirala sisimuzi zaffe ebikolobera ebigenda bituusibwa ku bantu eyo mu bumenyi bw'amateeka ababibatuusaako nga bo tebakwatiddwako tuba tuli mu katemba kyogamba nti Ochola yandipaledinzeeyo abantu abatuukiddwako ebizibu ebyo beeyogerera we bali era nsobola okujja nti ani yakutuusaako kino nti gundi oli gundi bamugamba ani yali akomandinga nti Kawuki jangu bwali osaba omulimu wano Haji Katerega Haji Nalufeenya abantu tekyali kutulugunya yaggaddewo era Popular New Vision lwali clear lwe lwasomola ebyama nga mukulu ali mu Police Council mukulu Ochola aga nti bagiggale banne baga nti twagiteekamu ebikola bingi mukulu Ochola n'abagamba byonna ebiri e Nalufeenya n'enaggalama weebiri Nalufeenya tumuggale naye enkola ey'okutulugunya nga engeri gy'ojja information mu muntu esaana edibe
ate tewali batagikozesa olaba Abamerika bagikozesa gwote namubbi ate yo nga sibaagala bajja mu information ne kubatulugunya obutulugunya for the sake of okutulugunya so tube n'obukodyo obulala obusobola okufuna information Nalufenya abadde ayonoonye erinnya ly'eggwanga ebweru era Nalufenya omulala gyali oba taliyo kiri mu bulungi bwa ggwanga Nalufenya amanyiddwa y'okuggala Haji gwomanyi ebyafaayo nga tumala ku Museveni wabaddewo Nalufenya Obote wali wani. Ku Obote waliwo na mansions. Waliyo Argentina, waliyo Saigon. Nabisaba byakutulugunya. Obadde mulabi mulungi tetuyinza kweyongerayo akadde tetuyina. Olina akantu kokasuka? Kimu kyokka ekyanyumidde nti mu wiiki eyo ababukedde balina amalwaliro ge bazannye nga balaga lisiti y'aba MPs abatateesa ate nga batwala omusala gw'eggwanga. Naye ate walabyemu owo owange yabaddemu ng'anyumye bulungi nnyo naye simwataakinga naye kumusaba nti ebizibu ebiri e Mawokota ensonga z'ettaka Mawokota South mu Mpigi ensonga nkulu nnyo obutebenkevu mu kitundu kyaffe bungi nnyo ate nga ababituusaako ku bantu beebo abakolera mu bitongole bya gavumenti ebyokwerinda tusaba abantu be babakusindisa ensonga zaabwe zigguse ebeera ku fulo okulaba nti n'abantu bayambibwa obutasendebwa obutatulugunyizibwa Lwenda nga sinagenda kulonda ssebo omukulu Ssekalaala Aga Senior yayina abakozi ng'abasawo baffe wano ng'alundira ebyennyanja nebiikwe ku lubalama lw'ennyanja Haji akadde balwaza bafiirwa ate mulirwana yakoze neyereetera abaave Thailand tebalwaza tebafiirwa era amagoba agakolera ddala bannange minisitule y'amawulire n'ebiweerezebwa ku mpewo yateekawo essimu nnamba lwenda yaabwe woolaba okutulugunya woolaba obumenyi bw'amateeka bwonna enguzi abasawo abo abatafa ku bantu ng'ogikuba ng'oloopa abakulu bajja kusitukiramu. Webale Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Program akafubo nze Twaha Mchibi munnamateeka Kawuki Simon Peter Haji Katega Musazi.